Mbalamusizza ku nagye muli kansubire muli bulungi. Mujje baleke emirimu kansubire obulamu bwammwe butambula bulungi. Abatu following abali e Dubai, abali e Qatar, abali e Abu Dhabi, abali e Kuwait. Yonna gye musinziira. Tubebaza, tubebaliza ddala. Mujje baleko emirimu. Tubale tuludde okwa uploadinga video wano. Naye temufaayo buli kimu kijja kutereera. Wabayo amanyi eddagala lyakano akantu osobola okuinboxinga mu message awo osobola otusindikira ka message n'otubuulira naye ebintu si birungi ensonga lwaki tubulabula ebiseera ebimu insha allah embeera ejja kutereera bwokera ku makya n'ozimba ennyumba yo tugeze tolina ssente munnange ofuna mpola mpola n'ogikomya musingi musango kigoberoziza sirabawo musango gwonna ani agenda okusekerera sirabawo agenda kusekerera abagenda okwogera bagenda kwogerera azimba atya ennyumba n'agikomya musingi lwaki beewanika naye okimanyi nti wano obeera otandise amaanyi g'obeera olina wano n'ebirowoozo byobeera olina wano n'endaba gyolabamu ebintu ebeera ekyukidde ddala obeera osingako omuntu atannaba kutandika okukomya ennyumba mu musingi si musango tebakugamba nti nno simanyi toyiyoka yeekoma mu musingi zimba toyiyo munanga ogikomye wansi awo sima busimi poloti gula poloti osimemu toyo gizimbeku katini ogikomye awo nedda akasente ofuna katini nze njagala okukkirisa weggyeemu ekintu ekiyitibwa sitaani kyonna ng'ogenda tandika okuzimba ekintu kyonna ekigenda okumalamu amaanyi kyeggyeemu enjogera yonna ekumalamu amaanyi ng'ogenda tandika okuzimba nga tolina ssente ng'ofuna ssente entonotono kyeggyeemu otherwise bw'osigala okyalowooza nti ennyumba bw'ogikomya mu musingi bagenda gikulimira togenda kuzimba togenda kuzimba kyokka ate ssente olina ntono kyokka ate bw'otandika okuzimba osobola ogikomya mu musingi n'oddamu n'onyoonya ssente n'ogisitula n'ogitwala paka ku beam level wano wonna obeera otandize osingako omuntu atannaba kutandika n'ogijja ku beam level n'ogitwala ku wall plate wano wonna osingako omuntu atannaba kutandika n'ogijja ku wall plate n'ogikomerera tolina ssente ziggala n'esooka eddamu n'ebeera waawo n'ogijjaawo n'ogiggala n'ebeera waawo n'otandika okukola finishing mpola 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 wano wonna ebbanga ligenda kukubeerera bbanvu 2024 tutandika okwogera ebintu nga bwe tulina obyogera mu mazima ebyokubikkirira bikkirira tubiveeko nze nabagambye oba kaleka mbagambe ebyokubikkirira bikkirira bye mbadde mbikkirira bikkirirakokko ngenda ntandika obagamba ebintu ddala direct nga we biri nkubuulire kubanga okubikkirira bikkirira waliwo ekiseera wokikola ate olina atakutegeera bulungi n'ogamba omuntu nti munnange ezimba ennyumba ogikomya woogikomya ogyongereko mpola mpola kati kankugamba amazima bwoba tolina ssente ng'olina zikomya mu musingi zimba ddamu osonde manya nti z'ogenda okwongerako zigenda kugijjawo mu musingi zigitwale paka ku beam level bw'ebeera waawo teri agenda gikwatako teri agenda kukwata muwala bw'akusasula ssente gw'ali ku kyeyo amugambe nti oba amuloge amugambe nti tosasula gundi tosasula namukwaya azimba ennyumba nti gwe munnange namukwaya wazimba ennyumba e Uganda ne bagiroga omuwalabu ssente kwegamba n'azikyusa mufo kyozikuwa ate n'azikolamu ebintu ebirala tekisoboka tekisoboka ffe tubiteekawo mu mbeera zaffe nti olw'okuba ogizimbye n'ogikomya makati n'ogikomya musingi oba n'ogikomya madinisa kati ekiba kikujjirira kiri kimu nti lwakuba mu bajjajjaabo olw'okuba abaakusookawo balina kiri nti ennyumba bagenda gikoleramu ebintu ebikolobero kati naawe kyotwala
yuna wogendo jikomya okwenda kujongera ko kastova ngo yuna okukiriza soko kirize mutima gwo soko yakale kyogendo kola ebisigadde bigina kutandika kubanga byangu okuzimba kuzibo nate kwewayo osobola kuzimba ennyumba ne kweke nyine ne wewunya no gamanze na gizimba eno ojija musinjo ojitute corporate ojikomeredde ojigadde ozikoze finishing emyaka jija kubere 3-5 mukaga no musanvu no munana bubango kyali kucheyo ngamanyo galina ngenyumba wazimba nene ojja kukizimba bora babazizimbye nezigwa tebazizimbye jo oba tebazizimbye mwezi kuwedde process ebampanvu muko abamuzimera muno omuddo ge mazima matufu ngali awo yajiwumuza yajikomya ku oloprate anina sente za roofing bamusaba milioni 10 bamusaba milioni 8 bamusaba milioni 12 bamusaba milioni 13 nga kimwetaagisa okuddamu okuŋŋaanya omwaka mulamba oba omwaka gumu kitundu azifuna ezikomerera kati gwe munoolaba asobola okukuŋŋaanya sente za roofing omwaka gumu kitundu ng'anywa roofing yekka gwe ki ekikugaana okutandika n'ezo z'olina kitegeeza n'ono akuŋŋaanya entono n'azimba naye yakuŋŋaanya ntono gijja wansi awo gitwala paka waggulu sikukaka n'ate nkimanya okyagala okitya kuti wejjeemu okutya ennyumba ogenda kugizimba wejjeemu okutya akasente akakati nikofuna ogenda kuzimba ennyumba ennyumba emenya ennyumba enyiiza ennyumba ekaabya ennyumba ekuleetera okukyawa abantu ennyumba ekuleetera okwekyawa ennyumba ekuleetera okwagala omulimu gw'olina kubanga lulobera n'ebizibu ebingi ku nnyumba eyo nga tolina wala wojja ssente otandika okulaba nti obwa security guard bulungi nga tolina wala wojja ssente otandika okulaba nti obwa kadama bulungi otandika okulaba nti obwa kirina bulungi tolina wala wojja ssente ne kasita ogimaliriza bw'oti oyisa emikono mu maaso n'ogamba sisobola kuddamu kubeera kadama nga olwo otandika okulaba nti kadama mulimu mubi ng'otandika okulaba nti obwa kirina mulimu mubi ng'otandika okulaba nti security guard mulimu mubi okuzimba kumenya nyato okuzimba kulungi tere kintu kirungi kya bwerere kiyita muntu uyo ebintu ebirungi olina kubifuna nga obituyanidde totya bw'oba oyagala kutandika kuzimba sente z'olina osobola okuba nga tozitadde mu ttaka katugeze osobola okuba nga totandise kuzimba okuzimba kwentegeeza okuzimba nga totandise nti ogwenze n'oyita omuzimbi n'asima omusingi n'atazimba w'okwatira ssente deroka nkibagambe omuntu atandise okuzimba w'okwatira ssente n'okwata kankugamba ekitono ennyo n'ogenda kwadibwaya n'osasula obusawo bwa seminti 10 lwe lunaku lw'otandise okuzimba olunaku lw'okutta ssente n'ogenda n'oziteeka ku hardware ey'okukyalo kyammwe mu kitundu kyammwe awo oba olunaku lw'okutta ssente n'ogula matiriyo n'oba togenda kuzimba nkya olwo oba otandise okuzimba olunaku lw'okutta ssente katugeze n'ogula amabaati oba otandise okuzimba otya hardware si supermarket nti ogenda kugenda okyuseemu olonde mu byoyagala nti munnange wano nasasudde nabadde njagala migaati kati bampe omuceere nti bannange nabadde njagala kino bampe kino bampeemu sooda kyonna kyogenda okugyayo ku adiweya kigenda kuba kyakuzimbisibwa tebagenda kuddiza kaashi kati kyovula bankugamba tuggwamu maanyi osobola okuba nga tutandise kuzimba nti nno okwenza osimye omusingi oyiye bulooka naye ate n'ozikuwata n'oziteeka awantu awatuufu n'otandika okuzimbira eyo n'olinda bulinzi mwezi gwennyini gweyagala otandikamu okuzimba n'ogera n'oggyayo matiriyo wo n'olyoka otandika okuzimba ebitundu byonna birina hardware ez'amaanyi si buno bwa hardware obutinitini
n'obutini timbusobola okubanga bwesigibwa naate bw'oba osobodde ofuna hardware ey'amaanyi ennungi ng'olaba nti eri genuine ng'omuntu osobola okugyesiga obulungi yeesigika osobola otteekayo akasendeko n'otandika okuzimba insha allah allah ng'ataddemu obwangu ebintu bijja kutambula bulungi bijja kutambula bulungi leka kutandika kuzimba ng'olwedde gwe weemazeemu dda amaanyi otandika okuzimba nate gwega tojja kumaliriza nyumba era tojja gimaliriza kubanga gwewakkiriza dda ntojja gimaliriza naye weziimu amaanyi yadde sente olina ntono zimba ennyumba gy'osobola luumu ssatu luumu bbiri luumu nnya kisinziira oyagala kuzimba singoozi nnya singoozi ttaano singoozi mukaaga musanvu omusaala ofuna mmeka era bbanga kiri oyagala okubeera ku kyeyo tula wansi obirabe bino byonna osooka otandika okuzimba ng'oli mukakafu nti ddala mu butuufu ogenda kumaliriza ennyumba yo nze okusinziza ku byokulabirako bye ndabye buli omuntu ali ku kyeyo bwakkiriza okukola ekintu ky'ayagala okukola kimala ne kituukirira era amala n'akiggusa nsonga lwaki kubanga buli mwezi afuna akasente ate akasente kaafuna buli mwezi kaakusonda kati asooka nakkiriza sooka okkirize mumutimako nti ngenda zisonda sente bw'omala okukkiriza sente mumutimako nti ogenda zisonda tandika ozisonda bw'otandika ozisonda tandika ozikolamu ebintu ebyamagezi tozisonda busonzi nga bwezikuyitako nezigenda zisonde ng'ozikolamu ebintu ebyamagezi bw'oba osazewo otteeka sente ku hardware zireke eyo tojjayo seminti ate ogenda omuntu nde bakuwa sente okola ebirala lekayo sente tojjayo mabaati ogenda ogatunde gakolemu ebirala lekayo amabaati paka ennyumba bweneetuuka kuluufingi ojja kusobola okuzimba nze nzikiriza nti ojja kusobola okuzimba oyinza okubanga obugayavu bubadde lulinamu oyinza okubanga obadde otya oyinza okubanga obadde tewekkiririzaamu sooka wekkiririzeemu ebintu ebiringa ebizibu bigenda kubeera ate byangumuko oluvannyuma lw'okukkiriza nti osobola okukola by'oyagala okukola wejjeemu okutya okutya kuno kwe kutuleetera ebiseera ebisinga okufiirwa emikisa gye tulina okufiirwa obusobozi ebintu byetusobola okwetuuzaako obusobozi tubulina omusaala ogulina omusaala ogufuna gupulaningira bulungi togumenya nnyo omusaala ogwo gukolemu ekintu ekigujyamu zimba ennyumba gy'osobola gula poloti gy'osobola buli omu ayagala okuzimba rentals ezivaamu sente nnyingi oluusi nga z'ofuna ku kyeyo oba otuuse okudda eka z'oba osigala ng'ofuna naye ate obusobozi tobulina munywanyi tobulina akasente ofuna katini bw'ogamba okulinda kajja kukuyitaku kagende oluusi abagezi bajja kujja bakubalira eddiiru bazikutwaleko hardware gyeziri era nkiddamu kyokujjukiza bw'oba osobola okugula matiriyo oba mpolampola mugule neera nkikuddamu kikonfaminga olunaku lw'oguze matiriyo bw'oti olunaku lw'osasuddeko bw'oti lwe lunaku lw'otandise okuzimba ennyumba kigezeeko olabe okwate sente oziteeke ku hardware enkyogendo bagambe njagala mumpe sente zange olabo banaazikuwa bajja kugamba terms and conditions zetwasayininga tekwaliko kuddiza cash osasula obusawo bwa sementi 30 mukama waffe leeta emotoka otikke obusawo bwa 30 obutwale oli waddembe ogenda obutunda gw'oba olaba kyamugaso gy'oyagala ogenda obutunda naye obala si kyamugaso bulekeewo oyongereko bweweraana bulekeewo oyongereko buwera 5 oba bulekeewo oyongereko buwera 6 oba leeta emotoka tandika okuzimba kuzimba kya bbeeyi ennaku zino okuzimba luli kwalinga kw'abantu bakulu kwalinga kw'abasajja bakulu kwalinga kw'abakyala bakulu kwalinga kw'abagagga naye kati ennaku zino byakyuseemu omwana akulagala entoozize ku myaka gy'alina n'okukwata n'okuntu n'ogamba
Omwana n'akulaga ennyumba, omwana nga muto tannaba kufumbirwa oba oluusi tannaba kuwasa, naye ng'ennyumba gy'alina nga nnyumba ye tebagibanja yadde ekikumi, yagizimba ali ku kyeyo naye ng'ate alinawo ne kabizinensi. Yatandika mpola mpola, yagizimba mpola mpola, eyinza obutaggwa ng'oli ku kyeyo n'okoowa nga togimaliriza, nodda e Uganda n'akasente k'obeera olinawo n'otandika bizinensi n'ogimaliriza mpola mpola. Wano wonna obulamu bwo buba bukyukidde ddala era buba bukyuse. Bw'oba olaba ogenda kuzimba ennyumba mpola mpola, guma, kubanga bingi ebiba bigenda okubeera mu maaso awo, naye ate gye bujjako ojja kweyagala, ojja kuba musanyufu. Totya kuzimba nnyumba mpola, tolina zizimba mulundi gumu. Wandibadde ozimba mulundi gumu naye ate ssente tozirinaawo, tolina agenda kuwola, tosobola kukwata ploti yo nti ogitwale mbamba nerenda, ssente ze bagenda okuwa tezisobola kumaliriza nnyumba, ejja kukoma mumakati ate obeere ng'osasula mmanerenda ng'ate bw'onoonya ne ssente ezimaliriza ennyumba. Wanaazimbye empola empola n'obukakamu waakusingira. Gw'omwana ali ku kyeyo, muganda bange ali ku kyeyo, oba omwana muwala ali ku kyeyo, weggyeemu okutya. Obulamu bw'oyitamu mu nnyumba awooli oba obulamu bw'oyitamu ku mulimu ogwo gw'oliko, obuvumu obwo bw'olina bwennyini bw'obeera okozesa ng'ogenda tandika okuzimba. Noonya omuntu omutuufu. Bw'oba tolina muntu mutuufu, ate abire saasinga, kubanga tekinyuma ate kukubba. Bw'oba tolina muntu mutuufu, tolina wa famire mutuufu, tolina mukwano gwo mutuufu, tolina muzimbi mutuufu, tolina kampani ntuufu gye weesiga, bireke. Ekikulu kya byonna, nze nkwagala olina ssente, nkwagala oli musanyufu, bireke, ojja genda obyekolere. Leka kino kye kiba kisembayo, si ky'obeera okulembeza, ky'obeera osembyayo ng'olaba byonna bigaanye. Nga bw'onootandika okuzimba, akasente bagenda kakubbako. Bw'onootandika okuzimba, matiriyo bagenda mmukubbako. Bw'onootandika okuzimba, abazimbi bagenda kukuwa ebintu ebifu. Bw'onootandika okuzimba, baganda bo bagenda kukubbako ssente zo. Bw'onootandika okuzimba, bagenda kukuzimbira ebintu by'otayagala. Bireke, ogende obyekolere mu budde bwo bwonna bw'onooba osazeewo. Mwebale subscribinga, mwebale kufollowinga, mwebale mwenna abatusanga ku YouTube, abatusanga ku TikTok, abatusanga ku Facebook ne mutulikinga. Mwebale mwenna abakomentinga ku videos zaffe, abasharinga message yaffe, nammwe abateeka mu nkola oba abakompeyaringa ebintu bye twogerako wano n'ebyo byebali nabyo oba n'ebyabalala n'ofunira ddala ekituufu. Mweraba.